Banywanyi bange banna DP abayita aba DP Block olunaku lwajjo abagambye nti baagala mbakiikirire mbeere candidate waabwe kuba president. Ekisooka, mikwano gyange abo mpangadde nabo, mbamanyi, mbategeera bulungi, bakakaalukanyi, balina ebirooto, mbeebaza okundowoozaako mu kiti ekyo. Naye ndi mumativu. Ekisooka, obusobozi bwange sirowooza nti bwetaaga okukubwako akalulu, naye sirowooza nti ekyo kikusaawa eno y'ensonga gye tulina okusoosowaza. Nja kubasisinkana mbasabe tusooke tuwe ensonga zino ez'ennongoosereza mu mateeka n'okuteekawo ekisaawe nga referee talina, ng'omusambi omu talina firimbi mu mpale, eh? Nga tajjaawo ggoolo ng'ogenda kuteeba. Tusooke tukwate ku nsonga ezo, bwe tunaazikolako nkakasa bulungi nti waliwo bannayuganda abalala abalina ebirooto bwe bityo. Ate ffe abavuganya tujja kufuna n'omukisa okweggalira ewantu tuteese ku nsonga eno enkulu bwetyo, si mu ngeri ya bwannakigwanyizi na kweyagaliza, naye mu ngeri y'okukola ekyo ekireeta ddala enkyukakyuka ez'omuggundu n'okuwa bannayuganda obukulembeze obw'omuzinzi so si obukulembeze obwaganaaga. Mwebale nnyo. Thank you. Honorable. Yes, sir.